Oi! Anti! Ok. Rodi na ina jang asembe na mpura kwe gamba la veje chikuda ba Rodi, ajia ulira? Yeva tira Alinga unjiriza butoi Netu ajia tudula Mama nya aine dodori Ayagala muse na busengi We Ubadechi Kukube dodori Nja kukube jinja Kakaino vya hika Rodi Najanga pambana Mwangu Najanga pambana Najanga agabaja Ya hita wa Nechimusa uketari Katade mwagweyo Neye uja Yakoma o Ye orando brumu agobuzari Eee Gwetosu akufu mitochimanyi nawe Ya chita ko Alaziwa Nachikate mimiro Atoza ya damu kungangara Yakiri ya washine mawe ne mtu kilako Ono wadodori Chokawe bali Waluwa mazi Wabula gaku atambarafu Nja kukube dodori Nja Kukube dodori Uniagamu mtu ngala vi Ngia Dodori na ino Limanyo musuka kamanyi Kukube dodori Kaina chinaka chigizi Na musena otia Terela Bade kufunye Terela Kakaina agenda yetola Yono chikuwa bukubi Nechima nyinti akanaka chigena chikajira Kukube dodori Yena avudeko Iye Dodori yangi story Vako Basika dekanaka kari yao Kabarafu Kari yao wala agere kuza amaso Yalengira Kumbe binyonyi vize Bikamunye bine binene Radgasti ya vile tango gaseko Neborin Yaso kanivija nevisena Rodi ya mga gendo walete beast Gendo walete uli chimucho na ichisoboka Chisoboro tuya ambo kwa no rutalu Rodi kasisewo ya jana amajike Ya jana amajike ngo gasi yoko nage We, kwate dodo lili Kumbe, obuzito wesu lise Wanji, ono yena avu wako balansi, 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 balansi Kwa nawe Jote kiri fea dawe ah. Mtu mkuwe mkuwe to mnyika mnyisi Kia kiri la yo waseyo huh? Rodi nario kase chiko we Bile minyo nyise uyebale se Tibi agala kumanya buundo uundo Njikole deba disaipa boka Wato li disaipa wa filimu Soko veyo deke bali Gwe ayagala okulaba filimu namba disaipo wa filimu omulabi wa filimu mpya ezakafuluma n'enkadde zonna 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 mu buli video omulungi bwe ayagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi tokyasa okulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok gwe ayagala okulaba zino filimu mpya zonna eziba zakafuluma namba yange iyi yao Jango kuweleza linki ya yola library Api ya penanzi Jemuge ndola bilanga kopilimu Zona eziba zaka puluma Nenkade zona Zona weziri Mchipana nyechirunji dala Subscription ipi Umwezi kwa mtuwa logoka Evisi kadebe nobi indekele mkulabili yeburunji Gwomusu mboi Sigala kukuno ku YouTube Sigala kukuno ku TikTok Tujia tukusumbua Kategede Gwomulabi wa pili mwayagalo kutandika osimbule mbalaso na kurwalero. Namba yange hii yao, janku WhatsApp, kuweleze ka video okalabe okamaleyo, olabenge ijogendo settinga mtelegram simu yo, otandike lero kulaba pili mwenjogelele, nga tewali akusumbua, ngoziaba nozi malayo, nga joyaga ajolaba. Tuesange mu inbox.
kulamusiza ke disciple video ya leno njikolede ba disciple boka wato li disciple wa film soko veyo deke bali gwe ayagala okulaba film namba disciple wa film omulabi wa film mpya ezaka puluma nenkade zonna mubuli video omulonji obo yaga okulaba zino film nkusaba ompulirize bulungi tocha sakulaba zino film ku YouTube wade ku TikTok gwaga okulaba zino film mpya zonna eziba zaka puluma namba yange iyi yao jangu kuweleza linki ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna eziba zaka puluma nenkade zonna zonna weziri mukifananya kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi gw'omusumboyi sigalako kuno ku YouTube sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua kategedde gw'omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaasi olunaku lwaleero enamba yange eyiyawo jangu WhatsApp kulwereze ka video okalabe okamaleyo olabe ng'ejogendo setting mu Telegram simu yo otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua ng'ozi aba n'ozimalayo nga gy'oyagala gy'olaba twesange mu inbox. Kulamusiza ke disciple video ya leero njikoledde ba disciple boka wato li disciple wa film soko veyo deke bali gwe ayagala okulaba film namba disciple wa film omulabi wa film mpya ezaka puluma nenkade zonna mubuli video omulungi obo yaga okulaba zino film nkusaba ompulirize bulungi tocha sakulaba zino film ku YouTube wade ku TikTok gwaga okulaba zino film mpya zonna eziba zaka puluma enamba yange iyi yao jangu kuweleza linki ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko film zonna eziba zaka puluma nenkade zonna weziri mukifananya kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi gw'omusumboyi sigalako kuno ku YouTube sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua kategedde gw'omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaasi olunaku lwaleero enamba yange iyi yao jangu WhatsApp kulwereze ka video okalabe okamaleyo olabe ng'ejogendo setting mu Telegram simu yo otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua ng'ozi aba n'ozimalayo nga gy'oyagala gy'olaba twesange mu inbox. Kulamusiza ke disciple video ya leero njikoledde ba disciple boka wato li disciple wa film soko veyo deke bali gwe ayagala okulaba film namba disciple wa film omulabi wa film mpya ezaka puluma nenkade zonna mubuli video omulungi obo yaga okulaba zino film nkusaba ompulirize bulungi tocha sakulaba zino film ku YouTube wade ku TikTok gwaga okulaba zino film mpya zonna eziba zaka puluma enamba yange iyi yao jangu kuweleza linki ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko film zonna eziba zaka puluma nenkade zonna weziri mukifananya kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi gw'omusumboyi sigalako kuno ku YouTube sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua kategedde gw'omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaasi olunaku lwaleero enamba yange iyi yao jangu WhatsApp kulwereze ka video okalabe okamaleyo olabe ng'ejogendo setting mu Telegram simu yo otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua ng'ozi aba n'ozimalayo nga gy'oyagala gy'olaba twesange mu inbox. Kulamusiza ke disciple video ya leero njikoledde ba disciple boka wato li disciple wa film soko veyo deke bali gwe ayagala okulaba film namba disciple wa film omulabi wa film mpya ezaka puluma nenkade zonna mubuli video omulungi obo yaga okulaba zino film nkusaba ompulirize bulungi
tocha sakula bazino filimu ku YouTube wade ku TikTok gwagalo kulaba zino filimu empya zonne ziba za kafuluma enamba yange iyi yao jango kuweleza linki ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna eziba za kafuluma ne kadde zonna zonna weziri mu kifananyo kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi gw'omusumboyi sigalako kuno ku YouTube sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua kategedde gw'omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaasi olunaku lwaleero enamba yange eyiyawo jangu WhatsApp kulwereze ka video okalabe okamaleyo olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua ngozi aba n'ozimalayo nga gy'oyagala gy'olaba tuesange mu inbox.